Right, oliku Baba TV eyowacha Mazinga program The Light ekitangala buli lwasande kuba saa 10 mpaka saa 12 n'ekitundu. Hassan Mwanga njaka mutalo mutesesera omwandizo program eno butire mbeera tudogina masono kubanga tunyumyamu sakono koya kunsonga nga basitambudde mu ggwanga esabiti yonna okubutwasemba okubeera mpaka onako olwaleero. So nona ko tukusuubiza nti bingi nnyo bitugenda okwogerako wabula akadde kukajja okuba katusalako nga bulijjo abasajja aboogezi abasajja babwongo mu studio bamazidde okubanga batuuka era nga tusuubira n'abalala bangi n'abalala nga babiri okubanga batwegattako buteze tugire maaso n'okubanga tunyumyamuko ku nsonga ezizimba eggwanga. Tusitreaminga live ku Baba TV Uganda, osobola bulungi nnyo okubeera ng'otambulamu naffe ng'osharinga video ng'okomentinga ng'olikinga page ya Baba embeera gene maaso n'okubanga ate etambula bulungi. Haji, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Lamusa ku batulaba. Batulaba ni bannange bendi namwe wano mu studio za Baba TV The Light program. Mbalamusiza nnyo nebaza Mukama andabisiza ebintu bingi nebyantusizaako. Mwebale kubeerayo abantu baffe wakiseeyo bamanyi nga hali kisenyi. Okay. Era bwembeera wano baba ndaba tekyetaksalinya naye nga bangi bawokinga TV eno era abasajja migule bamwogerako ng'omusajja omukambwe ennyo. Iyo omusajja kubeera naye omukambwe bw'atyo nibaga nti namumanyiira bw'atyo kyayagala kubeera pulezidenti w'abantu nti naye obukambwe bulungi nnyo. N'olwekyo nze buli kyemba mpulidde njja wano nenkyogera. Olwekyo abatuwuliriza ekyo kituusizza mugambye akendeze ku bukambwe. Mukulu Hassan nva kyaggweeyo waliwo omukolo gwe mbaddeko bampiteeyo mbadde nkomawo bwenti bwe mba ntambula ngenda studying embeera y'ensi emyaka egy'ekinaana n'ekyenda nsanvu ebitundu ebyo bukuyita wano ku luguudo luno olw'Ejjinja nioba oyise wali e Namugongo waliwo abayitayo mu Kiyanja simanyi Sonde Sonde na wano Nammange ebitundu ebyo buli lwe wafiirwanga omuntu ng'olina gy'omunoonyeza mu bitundu omwo era nga bagamba nti gendake mu Kiyanja eri e Namugongo oba mu Nammanve era mu mazima bwe watuukangayo aida wasangangayo omulambo gw'omuntu wo oba yadde nga togusanze ng'osangayo abajaasi abalala bagenda abatwala okudampinga abantu abalala bebasse. Abantu baffe mukitegeere n'abayitawo ku luguudo olwo abawakanya gavumenti mukitegeere bannamboozi nti ako kaali kattiro awo e Nammanve nabolaba olulubuto olw'amazzi ago agatambula nga gagenda Essonda eri awo wonna basulangawo busuuzi mirambo bantu nga babasebusi tebabatutte na mu kooti. Naye kati mbadde mpirawo nga washayininga wonna makolero meereere industries oba okkiriza wagaanaga nayitawo ng'oli munnamawulire okuba n'ebifaananyi olabe ekyali awo kaali kattiro. Naye obukulembeze bwe bujjanga ne bukyusa ensi yammwe ne bubaako kye bukoze musiimanga kubanga tewali agenda kugamba nti bw'osiima bagenda kuteekako omusango. Kkiriza nti ati omutuufu kino kikolebwa naye nawulidde omukulembeze omu agamba mbu NRM bwerivaana ensi erifuna emirembe kiye n'atamanya nti ye ensi yonna nti Uganda erifuna emirembe naye ate ye abonyaabonya nsi yonna oyo yabadde ayogera ebyo nsi yonna omukulembeze w'Abadvent ye ate ensi yonna emwekokkola oyo Orthodox yagamba NRM mu Uganda naye ye ensi yonna the whole world emulabanga ekintu ekitaliiwo kubanga ekyokulabira kutwabadde wajjo wano mu Easter ffenna ne tukuza Easter olunaku lumanyiddwa naye ye yagikuzizza ggulo naffe mu basiraamu oyo kaasa naffe mu basiraamu tulina section y'abasiraamu etakuza naku lwe lumu naffe abayidiyo baramadani lwetandika batandika bebayita ani abo babayita abemayuga eyo nga tetulaba naye bo tubamanyi kakati n'oyo atamanyiddwa okuvaayo n'agira NRM n'agifuula ekisibu kya Uganda nga Uganda
edidde ensi n'egitika ku mutindo gw'ensi yonna naye kyanyumirwa yo omuntu oyo haji katono nnyo kuba abadde olamusa ku bantu n'ensonga gy'oyesa enkulu nnyo bwe babadde bamwanukula mu bakulembeze bonna NRM beeyina nalabye statement ya Tadwong naye enyanukula ye yeri ordinary eya bulijjo gye muzze nga mutubuulira obuwulizi nti mmwe temujjukira myaka gya 7 okay myaka gya 7 tugijjukira naye ensi erina okumuvinga forward wano ze n'obala nti edda bannayuganda babattanga basuula isonde n'amanve naawo kati makolero kati saa zino bannayuganda ye Lwanga kyayita ekizibu kya Uganda okolawo amakolero kati saa zino enzita yakyukamu kati bannayuganda bafiira mu mawanga ga Buwarabu kumpi buli lunaku emirambo gigo ku kisaawe Entebbe embeera embi mu Uganda yebaddusa bagenda bafiire ku mawanga ate hajiwakanaki kumpi buli lunaku bannyinaffe babase bamutuze bamuwadde obutwa yakomitize suicide kitegeeza nti kati enzita yakyukamu tekyali eri direct kale eri indirect waliwo efaanana eya Bishop Kiwanuka President yali basajja bivule bodde n'ensolonkambwe lamusa ku batulabu mwebali mikono gyaffe abatulaba abatulindirira wano ne Bule ne Weya eno ye Baba TV ffe twewuunya abantu nga Bahaji Kamya okuwolereza naye mukulu Hassan abasajja babagamba nti mwagala ani gwe tuba tuyimbula ku lunaku nga luno bagamba nti tuyimbulire oli gwe mwasiba omutemu mu kifo kye otwalemu ono Yesu yabattibwa olaba nti buli mulembe wabeerawo abaagala ekibi nga bakiwolereza omusajja yatta bantu ne bamusiba ng'agenda kuttibwa ne bagata yimbula oli eyatta abantu ffe bwe twagala ono Yesu yabattibwa mu kifo ky'oli omutemu ne batwala Yesu nattibwa mu kifo kya Baraba okegera kati buli embeera ne bwebeera mbi wabawo abagiwolereza kakati okutta kamale okusomesa ku bantu kyalese kikulu nnyo okutta kusobola okubeera okwenjawulo naye nga bonna basi Abaruumi basiikanga bateeka abagoberezi ba Yesu ku nsaniya nga baziyeeko obutto ne babasiika busiisi nga busiika amandaazi okwali kutta awulira kakati ate Babiloni kati ye Iraq Abaruumi bagendogerako ye Italy kakati Babiloni ate Nebukadduneeza y'abantu yabasuulanga mu bunnya bwa mpologoma empologoma ne zibabwebwena ne zibalya okwo ne kukwalira kutta kakati toyi abali Babiloni tebayinza gamba nti temugamba owaffe afaanagana nabali abatikanga abantu mu nsaniya ne babasiika olwokuba basula mu bunnya bw'empologoma okitegeera kakati nenga konna kufa kakati kantireti wano ku Amini ye olwo bayogera ku mulembe egyo ye yakubanga amasasi ne batwala ne basula mu Nammanve ekyo talimbe kyaliwo kakati kampunzike na kino omusebo nkuddiza omuzindaalo nindiridde n'amaddu mangi gavumenti ya NRM okunsimba mu kooti ndeete bwino ava mu bitongole eby'abasawo ali nyamba okumpolereza okunzijjako omusango mu kooti njagala bantwaleko aba NRM mu kooti nina research omuzibu gwentuulidde omanyi bakugambiko nange mbata lwamigo nawo batya naye njagala bantwale mu maaso g'omulamuzi kubaawo tebasobola kunkubyawo tewannabaawo mulembe gusse bantu ogwenkano gwa Mwami Museveni
statement sinene ndio programu mulamba statement nene ate bade kankubuli ku mulembe gw'obote n'omulembe gw'Amin ne botereze kamera basajja nibulenze ndyogera si Baba TV abafa bonna tebatuuka ku bungi bw'abantu abafudde ku mulembe guno gwa NRM munfu efaanana etya ate owuliriza bulungi okuddira emisolo ne bagisolooza ne bagaana okuteeka ebyetaagisa mu malwaliro abantu ne batafuna ddagala lya sukaali ddagala lya kansa ddagala lya pulesa ddagala lya musujja gwa nsiri otegera basse abantu bayitirivu rigimu ya Amin betatta rigimu y'Obote betatta mu kulya enguzi ne babba eggwanga lyonna ne balimba buli kantu konna abantu ne batafuna service abantu bafudde ng'omulembe gw'Obote n'ogw'Amin bw'ogugatta toweza mu muwendo gw'abantu abafudde ku rigimu ya Mwami Museveni njagala Mwami Museveni na bano abawujja obunyama bwo bano abatukuba emigo bantwale bannone bansimbe mu kooti nga togenda kunzita ndeete bwino okuva mu malwaliro gonna nga bwe mukuŋŋaanyiza badokita ba consultants malwaliro bampa bwino muyitirivu be bamumpa nga bagamba nti tuyambeko yogerako ekitta bantu ekiri mu ggwanga ly'Uganda tukirabangako obungi abantu bafa endwadde eziricuwalebo otegera ezisobola okujjanjabibwa ate ng'abasawo actually obusobola kumwogera bajja okumugobana ku mulimu yaŋŋamba ssente ze baabasaba basobole okuleeta ebyuma bajjanjabi wano abantu ne bazibamma bw'owulira ssente ezibbibwa mu ggwanga lya Uganda n'abulako omuntu olw'omu nga komanda ekitiifu gwatika wali ku State Square ne babba amasasi 14 abalala ne batya ne balekera okubba okutegera nze lino eggwanga nga mulimpadde emyezi 3 tebayo omuntu yenna asobola kuddamu kubba abantu maliriza bwenti nkwata omuzinga nenkuba omuntu mu kibumba nenkwata amasasi 4,000 nenkuba omuntu mu lubyenda nenkwata amasasi 3,000 nenkuba omuntu mu mawugwe nenkwata amasasi 2,000 nenkuba omuntu mu mutima teri muntu asobola kuddamu kukwata sente za ggwanga omuntu omuga okuba ebyonna nkwatayo bana abalibye bamuzinga mu byenda omu ne mukuba amasasi 13 mu kibumba omu ne mukuba amasasi 12 mu mutima omu ne mukuba amasasi 4,000 mu mawugwe teri muntu addamu kukwata sente za mwa musulu ekyo bwe kimaze mbati neetaaga ennaku 3 eggwanga lino nga literezezza Haji ndi uwo president w'abantu basajja mivula abadde awa submission yoga nti ku nsonga y'enguzi Haji sawa zino ensi ekyasinze otuwola ssente yensi gye bayita China China esobodde okufisaawo ku ssente zaayo n'etandika n'okuzigaba mu mawanga ga Africa omuli Uganda ng'esose kulwanyisa nguzi China ze zimu ku nsi entono ezirina bonereza ebikakali ku bali b'enguzi mweta ebimu ku bibonereza ebiweebwa abali b'enguzi kuttibwa basobodde okulwanyisa enguzi ne bagikendeeza mu ggwanga ne bawuza essente kati Uganda zitandise okwewolako buli lunaku tulaba nga endowooza y'abasajja mivule is the final solution because system yonna eroten bwemugamba nti abantu bakwate batwale mu kooti ripooti zefuluma nga kooti mulimu enguzi bwemugamba nti poliisi banoonyerezeeko poliisi nayo erimu enguzi kitegeeza nti teri mugenza kukwata mubbi mune n'amuvunaana enkola ya China ndowooza eyinza okutuyambako bulijjo mbagamba ti puroguramu zinga zino bwe zinasigala ku mikutu egy'empuliziganya gavumenti ya NRM tegenda kuva mu buyinza wala ebigambo ebyogeddwa omusajja ono ng'ensi ebiwulira ensi yonna abantu emitwalo egiwulira ng'omusajja ali ku TV agandi ngenda kutta abantu ng'omuntu omubba amasasi 10,000 tosobola muwa China yetuwola tebasobola kuwaba era obuyambi China bwetuwewakanya China etuwola ssente essira banguzi nefisa ssente information egamba nti obuli bw'enguzi yadde China eriyeyo obukambwe naye omusajja asinga okulya enguzi mu nsi yonna n'okugaba enguzi ali China ekyo gendo kinoonyerezeeko ali China era bali mwana omukwata naye nga China yesinga okubonereza wana ebibonereza ebisinga okubeera ebyamaanyi era ebisi zitali mu buzibu tebakuba bantu masasi you go to Saudi Arabia bw'oba ogenze Saudi omuntu waba agenda okusaala essente ebyobugagga abireka awo n'atasima nawo n'agenda wali musa batema mikono
batema maguzi si masasi so tubateme si mikono masasi Abalibe- naye wano Uganda bw'okireeta nga baga nti baleese sharia baleese amateeka naye gasinga okubiziyiza obumenyi bw'amateeka okutema China enguzi gyeri bakuba masasi bakola ki naye si nyingi ngende Saudi Arabia mu nsi z'Abawarabu nga Oman, Saudi Arabia, Qatar amawanga gakozesa sharia teri nguzi kuba batema batema mikono kakati oba oyagala okukyusaamu gamba onoogamba okukuba omuntu omu amasasi 14 bajja kulaba ng'omutemu naye oba oyagala tutereezeemu kubanga nange enguzi sijagala gavumenti ya NRM tegyagala tuteme emikono musajja bamugyeko omukono wano emikono bamugyeko naye katono nyo hadi kulaba ku nsonga bogamba nti bateme mu gavumenti kimiza okubaamu awona mu gavumenti y'inaalemu gamba mu Uganda ne muganda obamutta ne kojjawo bamutta kubanga bonna babbi gyonna gyobeera buli mugagga wano singa omugagga yayimiridde wano si kibiina abantu abasinga okufa mu Uganda wano abayinza okusinga okufa baganda bo kubanga tiimu yo yonna nzibi bali mu gavumenti baganda si mu gavumenti tugamba nti ababbi ensimbi abali enguzi bonna waliwo abagibwa n'ogenda mu gavumenti Ministry of Works n'owaayo obuwumbi bwa ssente oba toli mu gavumenti naye gwowadde alisiivinze enguzi n'awagiwadde mwena mufaanana naye mwe mutunulirako wamu bali enguzi abagigaba mubagamba ki abagigaba okusobola okugiwa oli agikwata ne bwegimusiga ku mwa ne baba agiganye nga nimuna ezitwale bantu ngaffe tusobole okufuna bye twagala olwekyo okugaba enguzi kibi n'okugiwa abalina obuyinza kibi n'olwekyo ntuweere bamazima mukulu mukama wange basajja mivule okulya enguzi ky'abantu ba Uganda bonna tulina kwejjusa kweddamu okulaba nti tukiziyiza olidde naye kinjagala okutegeeza mu kuva 1996 abantu abayitiridde obungi mu ggwanga wano bazze ku mulembe guno gwa President Museveni lwaki yaziyiza endwadde z'obadde oyogerako kati bwonga nti ate endwadde zitta abantu ekifudde abantu ba Uganda ofuka abantu obukadde 40 obona kiki kubeera bungi bwabwe nga bazaalibwa nga tebafa endwadde zinamutta 5 twazigoba mulalama poliyo olukusense omwana alwala leero olukusense ekyanatambula n'agenda nakolebana nabafutufuukidde ekizibu kukula kwabwe nga gavumenti munsi temukyalindwalwekyo gwe byogamba obeerawa kwe tomanyi nti abantu beeyongedde obungi abali miliyoni 886 oba 10 kati bali 44 era abo abasawo abakuwa information bafu baveeko ensi eyongedde abantu obungi abantu bazaalibwa bakula tewakyali kufa nga bwe twafanga edda endwadde ezinamutta abantu beeyongedde okutegeera bali ku intaneti bali ku Twitter bali ku ebintu byonna bikyuse gwakubeera gavumenti bw'obadde oleetera abasawo nga ddala abantu beeyongera babafa obungi bw'abantu buli kafundu konna kafumbekedde genda mu kibuga wano edda twabeeranga mu kibuga abantu emitwalo 3 naye kati 2.5 million oba 3 oba 5 babeera bali I don't know. Kubanga zisije embeera. Naye bw'ogamba abasawo nga bakuwa lipooti nti abantu bafudde baweddewo ng'ate tweyongera bweyongezi. Tuyanza tuyaze. Webali nnyo Haji Kamya. Endwadde zonna olukusense obuki byonna byafa. Singa twali tetufa bwe twandibadde nkaaga. Tuli twali bameka. Twali bameka mu myaka giri gyasooka. Milioni 8. Milioni 3 zeyongererwa kuba nti ensi yagwamu endwadde. Nze kasooka ngankula kutuuka wano sirwalanga ku musujja abaana bange abantu bagambe olina ente 3 zizadde ewuwo olwaleero ani yazimpa wampa ete bwe nakusala wampa gwe tozirina naye gwe wali ogabidde kaani tuyanza tuyaze obali nnyo bali ddala pulezidenti w'abatu basajja mivule bwadde ensolo nkambwe ne Haji Kamya onakibiina kya NRM
program The Light ekitangala buli lwa Sunday okuva essaawa 10 mpaka essaawa 12 n'ekitundu n'otambula ffenna mu kugezako okuba nga tuzimba eggwanga Uganda lyetwesimisa ffe balirimu abaana baffe saako n'abazzukulu tube nga tuyitambula bulungi nnyo weekend ebaddemu ebintu bingi nnyo bibadde bingi naye tujja kunamuko ensonga entonotono zijja okuba nga tusimbako nnyo essira zatandikira ku nsonga ey'abannaffe ab'omukago gwa iPod abeegattira mu mukago gwa iPod abemulugunyiza ku ngeri poliisi gyekozesaamu etteeka erya Public Order Management Act okusinza ku mbeera nga bweri kati ate kisusse ku mulembe gwa Okoth Ochola kisusse n'okusinga ku gwa Kayihura nti kati saawa zino ekyabadde mu leader nga Besigye agenze ozona kubadde baggulo radio zonna baziteruzaako abasirikale nga tebakiriza ba FDC kugendayo kuzogererako bazi bajja ku radios ng'ayogera bamuganya okuba enkuŋŋaana Bobi Wine bulemesiza okukola ebivulu etteeka lya Public Management Order Act Public Order Management Act bannaffe abali mu mukago gwa iPod baga nti ke kaseera liddemu likyusibwemu litereezebwemu nti baalireeta kunyigiriza abo abaagala okujja gavumenti ya Museveni buyinza ayinja kutandika naawe leka ntandike nalo kyo yatandike nzeri mu gavumenti ati ono kubanyigiriza abantu boli banyo kwa munyigiriza mwabanga nze muli TV ne radio byonna era bize kubabba nga manyi tukweri era yino ayiseyo negira tulete Besigye ne batatugyeko oyinza okuba nga gwe oyina ekirala kyoleseeyo emabega nti abasajja bali bagenda ku radio ne bayinsaitingirako abantu ne babagobako bw'oba ogenze kola programu nga nnungi nga nze gyenza okukola wamu bayinza okugala Baba TV omuntu wamala okuinsaitinga ki ekiddako tatwalibwa mu kooti inciting the public ezerabibwa nga yabulabe ennyo eri ensi si Uganda yokka you go to Kenya wano abasajja bayimira ku radio ne boogera ebigambo ebyafuula bannansi ba Kenya okufuka emirambo abantu nga 1,200 battibwa genda e Rwanda wano abantu babayitanga mukwate amajambiya mukole mutya ku radio nibatuuka okuta abantu emitwalo 4 negitambula ne Kagera negituuka wano Uganda because of radios mukulu kyenjagala okugamba nti omuntu yena bwagenda ku radio olwokuba opposition olwokuba atateekeddwa kugambwako n'atwalayo amawulire amabi n'atwalayo amawulire agasasamaza eggwanga security mu kitundu ekyo eba ewulira eba eraba kiwakoze wali baga omusajja ojuzi yagenda egindi lyayogera byatuviirako obuzibu tetujja mukkiriza okupreventinga crime kyamakulu nnyo okusinga okulinda ensi nemala okutabanguka ne mulyoka muva ne mugamba gwe wenyini jakabutala gojja okubuuza babadde abasecurity bakola ki lwaki bariyakitinze nga bebakola egindi ebyo byonna bize bineyezebwa gavumenti naye nzijala kusaba batuwuliriza ekyatuteesawo emikutu gino kuyigiriza bantu togere ku nsonga y'enkuŋŋaana badde nsoose ku kiri kyolese musime babaggalira kubanga batwalayo amawulire amabi amawulire amabi olwekyo enkuŋŋaana zonna ezikubibwa bwe wabanga wabaddewo obutali mu mativu nga bazikuba batudde nalabye iPod yatudde n'ebitongole by'okwerinda n'abakulembeze b'ebibiina byaffe wabanga waliwo akeetaaga okutereezaamu bakatereeze naye ate bamala okutereeza tekifuula abo ab'ebibiina by'obufuzi okwejabaata ne bagenda boogera ebitasaanidde kubanga bwe babateera etteeka nti bagende bakuba enkuŋŋaana bagala zikuba mu kikuubo awali abasuubuzi abasuula ebintu byabwe bagala kuba mu paaka fenga NRM nga pati eri mu buyinza olwalabyeko nga tukola olukuŋŋaana lwonna mu paaka oba mu kikuubo tugenda kololo olwejjinja olwa dipiti naye bano bagala tukuba mu kkubo wakati FDC nereeta emmotoka zaayo ne bayimira n'emizindalo ne bateeka olukuŋŋaana mu luguudo wakati olwo traffic abo abagenda okuyitawo obalowoozaako ki abantu bonna tebali mu byabufuzi tebalowooza byabufuzi ekyokubiri ebyobufuzi byawo ne bitandika ddi era bikoma ddi tuteekeddwa okubeerawo n'ettame era baba batereeza etteeka eryo batuwe obudde nti bwe tunamalanga okulonda 2021 ebyobufuzi tubiteeke mu kasero tukole byekulaakulanya eggwanga bwanabanga wawula emyaka 2 nti tutandike ebyobufuzi nga tubikubira mu paaka nga tubikubira mu bisaawe golowooza nti bagenda kugira abakulembeze ab'ebibiina by'obufuzi abatuvuganya oba bateere ku sowaani
nja eteeka libuddewo mugende mu paaka mugende mu owino buli lunaku mukubenga enkuŋŋaana ku makya n'ekiro mugende mwagala ate ng'ebisinga obungi bya bulimba teriyo omukulembeze wa bibiina byabufuzi abatuvuganya ayinza kuvayo nga bwekugambye nti enammange nti amakolero agakyaliwo bwegali era bwakyogera mukisha muntu yagezaako okwogera gavumenti bye kuba mugamba nti oli mol oli mubega wa gavumenti lwekyo abatuvuganya mu byobufuzi baagala okuba enkuŋŋaana naye enkuŋŋaana zebakuba si za makulu baagala kujjawo gavumenti omuntu akuba yatoola okuŋŋaanakitamenya amateeka ajja okujjamu gavumenti tekimenya mateeka no ojja kutya gavumenti ennonde oyise mu kwekalakaasa wait for the elections linda okulonda kubeerewo oyogere byoyagala naye bwogedde ekyogambye nti kiggwa leero kiggwa leero nti etyali nemukuŋŋaana ebusaabala nti kiggwa leero oliri olwo kana akasajja nti tukasobola okukasula eri kakati oba ogere tukasobola abali mu byokwerinda abaliwo okuuma gavumenti yalondibwa abantu bakutunuulire bemba mwagala kuba kuŋŋaana muzikube mu ngeri nnungi ne message emusindika eri abantu ebeere ng'etegeerekeka si yakusasamaza si yakujja ku gavumenti ya NRM teyinza kukkiriza kobeere kwenja kamutaleero ka president nenzira wali neŋŋamba nti omusajja tajja kusula twalina wano omuvubuka wano yabyogereraga wano feti nti twagala ne gavumenti olwaleero egwe leero bw'onoogisula leero nange nekisula eri enkeera noli nasula tunabeeranga mu gavumenti zakusula busuliyo amazima ku webalidda haji singa NRM baddemu opposition mwandibadde mwenyumiriza mu mbeera bannamwe gye bakoleramu olwaleero singa katugeze UPC egenda mu buyinza nemuddamu opposition engeri gimuyisamu opposition nga muli mu buyinza mwandiyagalire mu mbeera eyo nga bagibayisiza temukirizibwa kuba nkuŋŋaana can you imagine ne town hall meetings eza FDC nazo muziremesezza okutubasobola kugana town hall tebasobola gana meetings tebasobola naye nze njagala kutegeeza ekintu kikimu sibukeera enkya nga bwe mpagira NRM nengenda mu kalulu gavumenti yange ne bagisinga Museveni bamusinga n'afuna ababaka 20 FDC nefuna 4 nga kati NRM beerina njiwa obudde naye bwebano bagamba nti from the day one nga twalonzenga ggulu olunaku oluddako bakeera nkya kunoonya kusula gavumenti eggwanga linaatambulira litya President Museveni yagamba nti Amini yamukulemberako olunaku lumu Amini bwe yakwata entebe enkeera waali yagenda ne Yesuga ensiko n'agenda Tanzania ne batandika okubanga balwa era Kololo yatandika okukola ekyo gavumenti ya Amini yatandikirawo okumunoonya yatandika okumunoonya ng'omulabe waayo bano batumwagala tubanoonyi tebakola ekibiina kya NRM obalinyi wali ddala pulezidenti abatudiwuwo mu biseera abasajja bali bamagulu meeru amateeka bwe gati gaaliwo preventive arrest na biki amateeka agakugira enkuŋŋaana abazungu bakikola nga kusuffocatinga abaddugavu abali balwanirira obwetwaze mu kino NRM etteeka lino erikwesa kwenywereza mu buyinza nti bano katubalemese okugenda okukuba enkuŋŋaana zaabwe katubalemese okutuuza enkiiko ffe tusigaze ekikya zisigala mu buyinza and gwe bw'otunga etteeka lino oguza kiki ekyandibadde kyusibwamu oba lijjewo bujja baleka abantu beetaye mu mulembe guno gwa multi-party politics. Kantandike na kyeyogedde nti ate ku mulembe gwa Ochola kiyitiridde. Twali ku TV emu abalala bonna ne batendereza choice ya Mwai Museveni okuleeta omuntu omutendeke alese career police officer amanye bya police nali omu nzekka eyabaawukanako ne moderator yali akukyazizza naye atendereza choice president yakoze naye mu bigambo byange nayogera bwenti nagamba nti Ochola bw'abanga azze kukola mu poliisi ye etali ya gavumenti ye NRM etali ya Mwami Museveni ajja kukola eby'ekikugu naye bw'abanga Mwami Museveni yamulonze kukola Mwami Museveni byayagala so si kukola poliisi si kukola poliisi byeteekeddwa kukola Ochola asikira poliisi Mwami Museveni gye yafuula political commissar ekitongole kya poliisi kyafuuka kinoonya bululu buwagizi bwa Mwami Museveni
kati ochola nze ne baga nti tasobola kukola bintu bya kikugu bintu bya polisi nga Mwami Museveni yamulonze ateekwa kukola bya mukama we era ne bagamba nti muteeke wanga abiri kubanga Mwami Museveni omu kubasinga okumutegeera yenze n'abali mu NRM tebasobola kunnyonnyola Museveni yani mbasinga okumutegeera so kati ebyo mulina kubirindirira muteekwa kuteekwa okubirindirira n'ebisingawo bijja ochola tayinza kunyiriza polisi n'etambulira ku mateeka tesobola kubanga buli kitongole kyonna mu ggwanga kankuekyo kulabirako baminisita abo balaba takkirizibwa kwogera kintu kyonna ku lwa minisitule ye era mwaba bakyaza mu studio mukimanyi nti akugamba kuba akamba tukyalinda pulezidenti kwekyo pulezidenti atanaba kubaako kyayogera teri minisita asobola kwogera bateekwa kwogera bibye okigera waliwo omwami omu musumba wano mu Kampala kuba nabalina amakanisa amanene yagamba abasumba be abamuddirira ba junior pastors nti buli lwenninnya ennyonyi n'eŋŋenda ebweru muteekwa okugjayo entambi zange ne muwuliriza enjiri eyo gye nabuulira gye muteekwa okubuulira nga siriiwo eyange gye nabuulira oyo Mwami Museveni ochola eyokambeyo temusubire ochola kukyusaamu ateekwa kukola ono byayagala kakati kangende ku iPod newuunya abantu abalowooza nti kansoke njozeyoze FDC aba FDC kwekyo mbayozayoza obutakimalira ku biseera kino ekya iPod mbayozayoza obutakimalira ku biseera kakati kansomese bannayuganda Mwami Museveni yani mu nteeseganya zonna Mwami Museveni zayingiramu bw'abanga si yagenda okuzifuga oba okulagira ye byayagala byayagala bikolebwe mumala biseera tezibeeramu makulu kamba twali kyali e Kenya nga bateesa n'ekitookero olutwa olya kamba wirira bwire full dose tereza kamera Mwami Museveni agamba titookero olutwa ne Paulo Muwanga nti munzikirewo obote tujja kubayisa bulungi nga tuzze Mwami Muwanga n'amugamba Paulo Muwanga yali akulira mu telekomishoni ekyo kyetukolako nti kyetukolako ne bamuyamba ne bajjawo obote ne bakituukiriza okero lutwa bagenda e Kenya ng'awerekeddwako Wilson Gadi Toko olya ne Saamu Kuteesa kati mukoddonyiwe olya bw'atuuka e Kenya mu maaso ga Moi bamusooka bali okutuuka yatuuka leeta wulira ebigambo byeyogera yagamba Moi nti sisobola kutuula mu lukiiko dulimu Gadi Toko asooka afulme agenza okuteesa n'agaana okuteesa bwe balabanga agambye nti ngenda kufuluma ne bagamba nti Toko wamagwe genda omuntu mwetaganya ye okuba mu lukiiko okegera n'agamba ne bamubuuza lwaki takutte Saamu Kuteesa mu ngalo yagala okukwata Saamu Kuteesa mu ngalo olya kubanga baali mu rigimu gy'atayagala n'aseetinga ye byayagala bateseeko n'agamba bano bassi b'abantu siteekwa kuteesa nabo bateekwa kukkiriza nze byenjagala era agenda ye byeyali ayagala bye bateesaako oktegera kati bano abali mu iPod eno eyammwe nga mwagala mbu abayise bulungi agambe polisi ereme kubakuba mupulaninga enkuŋŋaana zammwe zigendereddwamu kumujja mu buyinza agambe polisi nti tobakuba eyabaloga banonyayo sente omusajja tebamubbanga kalulu
akalukaali kasemoogerere n'agamba nti ŋŋenze mu nsiko oyo atakutwadde ekyokubiri oyo otegera yafuna 0.1 ye yasemba ku 10 yafuna 9 yali wa 9 nabadde mpuliriza president wa FDC otese n'oyo ngali akitinga kusunyaga nti we cannot go there to waste our precious time for a photo opportunity ganti abalala bano baddipa UPC baga just photo opportunity na president kubakuba bifaananyi ganti mwebale nnyo okujjaga nti we cannot waste our time katika nkubuli awo abamu ku bagenze mu iPod tereza kamera nze mbyogere abamu ku bagenze mu iPod ba agent bamwe Museveni ba agent abamu ku bagenze bakitiza naye baragamba wanga gimusajja atesa anti no opposition atesa no opposition ba agent ba molo benyina bodembe mwami Museveni tasobola kugamba iPod ndi tukiri omanyi lwaki yajemera Supreme Court niyo bani abazaala mmwe ani abazaala bano basajja bali byobufuzi Supreme Court mu 10-point program omusajja agamba tukomyewo okuleeta enfuga ey'amateeka kooti esembayo ensukkulumu mu ggwanga mu myezi 6 mukole kino negamba nti mu myezi 6 mukole kino mwami Museveni n'agaana kati myaka 3 kakati Nobert Mao n'ono omusajja wa UPC mutabani w'Obote muba mugambe nti Museveni kyusaamu mulye sente zammwe tubeekayiride mubadde bulijjo muzirya tetubagana mulye sente zammwe temumanya bannayuganda biseera tubeekayiride mulye sente zammwe bano baddiira bawadde ebire obanga Supreme Court tesobola kufukamiza mwami Museveni ono mutabani w'Obote ono yalwanyisa kitaabo mbwakuyirize gw'omulenzi yakuwera omukyalo omulimu tosobola nakweza abantu mutwalo gumu oyo UPC ng'ayisa abantu taweza na mutwalo gumu mutwalo gumu guwezeka 10 UPC taweza na abantu 10 mu Museveni agondera UPC niye Museveni bamumanyi bano mukole diru zammwe mulye sente za Museveni era agenda zibawa okutegeera naye temutumanyira biseera iPod temuli kantu konna kayinza congratulations FDC mwebale bano baliko balye sente zaabwe tweza tuyaze nkyaliwo katono nnyo so kuteeka the Public Order Management Act kikirabika kyandibadde kikyusibwamu enkwesa yaayo yandibadde etya because kirabise kati bali kwesa kulinnya ku bugere bw'abanafu ali ku opposition kakati nga bwe walaba bwe baakola bwe baateekawo age limit nti emyaka 75 omuntu ateekwa kubanga yeesimba okuba president abawedde ku mpagala baateekawo etteeka eryo nga baagala kuziyiza Obote eri Zambia yaleme kudda nti wadda emyaka giba tegimusobozesa kudda mukola ki kwesimbawo kakati eryo etteeka Public Management simanyawo Public Order Management Act eryo lifune mu Luganda oba bakiyinza kukiva eriŋŋamya enkuŋŋaana abantu ze bakuba kakati etteeka eryo Mbabazi yalibaga yafunvubira so mu lukiiko obuliisa era bw'amala oddibaga muteeka mwennyini Kaweesi mweyamusibira n'amugamba toyitawo wano togenda abaganda bano bajjajjaffe bano abaganda bagamba nti gyotega amaggwa bajoddukira tebyetaaga na kubeerawo in the first place kati kakusomese omuntu yenna ng'etteeka terinaba kujja ekyaliwo kyali kimala ogenda kuba okimanyi nti n'embaga etwageranga n'embaga ng'otegeeza kuba obuyinza ng'otegeeza obuyinza ne trafiki n'ebeerawo netuyamba okulungamya entambula abo tebapaakingawa tebaziyiza abalala okutambula tebateeka emmotoka mu nguudo poliisi nga tugitegeeza era na kino kiteekwa okusigala ekyo togamba nti bakirongooseemu kyetaaga kujjawo bujja kyaleetebwa mu mutima mukyamu bwe bategedde nti Obote afudde ne bajjawo emyaka takyadda kifu tekyetaaga kubeerawo omuntu ng'agenda okukola olukuŋŋaana
poliisi eteekwa okutegeezebwa esobole okulungamya olukuŋŋaana olwo era byonna byoyogera nga bimenya amateeka otegera olwo ovunaanibwe mu mbuga z'amateeka olw'ebigambo ebikyamu bye wayogedde ebiteeka futi ebyeteka kubeerawo in the first place. Alright, kale tuweza tuyaze Haji obadde onootinga obukibu onootiriza batatuwe ensonga eyo nja kuddamu ku mukulu byagera ekisooka omukulu agambye nti Besigye muwanjawulo nnyo mulungi nnyo ngambi kwekyo obutayigira obutamala biseera ababadde mu iPod bazze bamusongamu inwe nti ate agent wa President Museveni n'abawagizi abasinga obwenyi bamuvuddeko baga nti oyo omusajja tumutegedde abadde agent wa President ate abantu be bantu ababesigye bonna nabano bogambye bano aba iPod nabo basongamu ono nga baga nti ono agent wa Museveni lwaki ebintu emirundi enajja avuganya zaago bamulekera amafuta bakola batya bagenda mukoti bamukwatako wayogerako wano lumu ekigambo ndi singa yali muntu mulala eyerayiza yefula president teyandivuddewo naye mbote omanya Besigye yekukana okweyita president waba people's president batamukwatako kyali muggwanze nkula nnyo ng'oyogera yate ebikwata ebintu byesibyerabe kakati ku ssaawa ze aba iPod bavumirira ono baga nti ono agent wa president Museveni kakati ekyo kimu ekyokubiri obadde yogera ku Semogere wano nti bamubba Semogere tebamubba mu 1985 yaliko opposition mu parliament ngatula n'Obote mu parliament era nga muyita muganda we omuntu gwe babbye tatula ku opposition ekyo kimu ekyokubiri tatuulayo Semogere yakkiriza n'agenda ku opposition abalala n'Obote paka le bamujjako ekirala obadde oyogera wano ku peace talks tulabire ku Sudan peace talks ogambye nti Museveni yaganda okutuula nani yaganda okutuula nani Lutwa abantu b'e Sudan babadde bajjawo gavumenti baganye okutuula n'abo bonna be balowooza nti mikwano gya Bashiri nga buli gwe baleeta bamugaana kati Museveni si kipya Museveni naye yaganda okutuula ne Batito Okero ne baani kubanga yali amanyi nti nfanfe zaani Obote ekirala kinjagala okukuwa bulamu nti Obote Museveni agenda okugenda mu peace talks e Nairobi ne Lutwa okutuula naye Obote yali yagenda dda ng'onaakutta obuyinza naye kugambe nti Museveni yabasaba bajje Obote yali yavaawo dda mu peace talks mu nsiko kankusomese Museveni aba ali mu nsiko asindika abantu be boogere ne Muwanga nti tuyambe tugirewo omusajja nkugambye ng'ali mu nsiko era ne bamujjawo Nairobi kale n'ekibuuka naye kati kino tukkaanye nti ne Sudan batulaze nti nabo baagaanyi okuleeta abakulembeze bonna okutuula nabo nga babadde bakkiriza naani ne Bashir n'olwekyo enkola bwabanga Museveni yakitandika yakyogerako n'ensi endala nabo batandise okukigoberera nti tosobola kuddira abadde mulabe n'oteesa naye ng'ate ki nga oteesa bya kiguuma FDC batuufu okugaana okugenda mu iPod FDC bagala okujja mu buyinza si gwe mulundi ogusoose bazze bagaana ebintu bingi baaganako okuba akalulu baaganako okkeetabamu baaganako okwewandiisa baaganako abantu okwewandiisa baaganako abantu okuwandiisa endagamuntu naye ku nkomere ne bajja ne bagamba nti ate kati twewandiise twebeereremu era twewandiise nolwekyo bayinza okwesanga ate ebinaaba bisaliddwawo nebikkirizibwa bajja bigoberera ono omukulu bawagira FDC kyobudollar ng'eruzinze completely this country eruzinze abawagizi baayo bonna abawagizi baayo bonna abanafu lwaki mubayigganya abawagizi baayo bonna abanafu lwaki mubayigganya tebagenda masasi tebagenda tiyagasi tebagenda masasi na tiyagasi abanafu ono babomuwobudde nange empaya Handi haji bani okudirecting oleme kukulika information wakati FDC bogamba nti nti ebyasemwogerere okubanga yawangula akalulu yali muto tabizegera tabimanyi yali muto nebi nebyatia gas abiraba mukulu kakati okufubikujja wano mukulu mwita kamutalo kujja wano ebimwolekanga netuyogera netubimalayo kuba tuba tubimanyi osobola kuddira muntu yakkiriza kubeera ku opposition oganda teyawangula n'akyogera n'omuwobudde n'asigala ng'akyogera mukama waayogera nti Obote yabba Museveni kyekyamutwala mu nsi okubagaana okuba enkuŋŋaana balina information gye basooka okuleeta eri abantu
bw'oba ogambye wano wali omuvuka wano yajja wano omuyitaani wano omusiraamu yajja wali nagamba nti ffe ebigendererwa kya kujjako gavumenti olwaleero ekibatwala mukulu opposition eriwo okujja gavumenti eri mu buyinza bwebanga eriwo okujja gavumenti eri mu buyinza iyo gavumenti eri mu buyinza eba terina amatwe batewulira nti ono yagambye nti ayagala kunsuula muleke kiringa ffe tuba tuvuga emmotoka wabaawo abatulabula eni mabega naga nti awo omusajja gyebuli bwembolekamu abantu bataano era obote yayogera ngenda musiko nasigalawo wano Museveni ebbanga lye yamala ng'alandira olutalo ku pulezidenti obote ensi ya Uganda gavumenti ya Uganda yamunoonya okuva ku lunaku olwasooka paka lwe yabalemwa era singa yakwatibwako era gwandibadde muki bw'olaba akugamba nti wange maaso eryabasi kale gobere nyo ndala hajji kanya abakina cha NRM president wa Basajja wadde n'ensonga tugende mu break otukomawo twabula n'ensonga eya parliament buli akantu akatanyumidde bulungi bunadde tutunulira mu budget ya 2019-2020 nga obulwadde bwa nodding disease tebuwadde n'esu 10 ninga nti okay eggwanga lizokuba terina sente katugenderaawo naye wiki egenza okukomekera bweti ate ne bakuba omutwe nti abaka ba parliament beeyongezza essente ebitundu 40 ku buli 100 nga ezijjanja bulwadde bakinyeenya mitwe nodding disease teziriimu mu budget ba MP batudde bo beeyongezza ninga ati leka soka tukube tochi mu bantu bano essente zetubawa zibajjaamu omutindo gwa parliament yaffe gwego gutuukana n'essente zo zebawa because tukiriza nti omuntu aba akola yeetaaga okusiimibwa naye essente ezibagendamu basaana okuzifuna botoliko gamba nti katukiteeke ku diproko ku minzaani tubawo obukadde bwaffe 20-30 batuukana n'okubufuna gena mu break bwetukoma otandikirawo tukube tochi mutindo gwa parliament yaffe eya Uganda Baba TV koli tusiminga live Baba TV Uganda program The Light ekitanga Hassan Mwanga ja Kapitala Haji Kamya ne president w'abantu Basajja Mbivule Bwaddene ensolo nkanga tukomawo. Baba TV obusuga bulayire. Omuntu alabika obulungi yeegombesa era na buli kyakola kimwanguyira y'ensonga lwaki omuntu afa ku ndabika ye n'eya famire ye akozesa Kyogero Herbal Products omuli Kyogero Herbal Gel ne Kyogero Herbal Soap nga muno mulimu ebirungo ng'olweza ebbombo kayayana namuli wamu n'ennamirembe kirungi kijjanjaba n'okunyiriza Kyogero nakyo cream kyekiziga ekikuleka ku kkala ye y'obutonde ng'atoonyirira kw'ossa ne Kyogero Better Body Oil ne Kyogero Better Glycerin tambula n'omulembe ne Kyogero Herbal Products birungi eri omukulu n'omuto bisange ku dduuka erikuli okumpi ne mu supermarkets omusuubuzi kuba ku simu okumanya ebisingawo kino kye kiriko wulira akaloosa Kyogero Herbal Products clean your skin open your luck. In a world that changes and moves so fast, a child needs the right skills and knowledge to stand out. Lordsmead Vocational College is the answer. With links to 5 schools in the UK, it has an international grant with sponsorship opportunities to outstanding students, both in academic and co-curricular activities. We have a bus that collects students to and from school. Lordsmead Vocational College is a secondary school but also offers vocational studies. The vocational courses include tailoring, catering, carpentry, farming, and so much more. Lordsmead Vocational College also boasts of a fun-filled medical center with a capacity of 40 beds and a fully functional laboratory with a unique solar cooking facility. Find us on Plot 36 to 40 Nyenga Road, Bukayanjeru, or call 0772 540 534. Lordsmead Vocational College. Reach high through hard work.
omukyalo olina kyonna ekikutawanya mu mbeera y'obulamu obwo obadde okimanyi nti mu Uganda mulimu eddwaliro limu lyokka erikola ku bizibu by'abakyala bokka era nga ye Women's Herbal Clinic ekola ku ndwadde nga mugaba oba okusala embuto ennene. aba Women's Herbal Clinic basobola okuddamu era bw'oba wandyagadde okumanya engeri gy'osobola okufunamu omubiri ogulabika obulungi oba waistline, jangu ku Women's Herbal Clinic mu Kampala ku Shore House first floor room 4 Bombo Road mu maaso ga Watoto Church. ate era basobola n'okukuleetera products zino wonna w'oba oli kasita okola order. Women's Herbal Clinic tufaayo nnyo eri obulamu bw'omukyala. Baba TV obusuga bulayire. Munsi muzira yeretera buzibu aye bwereta bwene olwisi kibumba mweno wo mwekendi nasalawo bitambule bityo ng'olwayenda okubona ife abali ku obulungi oba tuli mu embeera yayamba mwina akeesi baganda baife ab'ebuyende nimwe banakamuli abafunye ebizibu eby'endawulo abafiirirwa abantu baimwe bambi kitalo ino kibumba mweno wo mwekendi abasiba ekikakaati ekyokumwoyo ife nga Baba Media Group tunolerwa walala nimwe n'ensonga lwaki tuviireyo n'enkola yayamba mwino akyese kale iwalina kyalinawo mu mutima ogwo gwene yamba mwina akeese mugandange koolina konakona kasobola okola mu mbeera oti neeno olina ibaati olina lugoye oba olina kakulya olina iva oba kasukaali kabwito oba sabbuuni bambireeta twida kusiima ino iwe asalawo okutambula ni Baba muyamba mwina akyese kyona kyona ky'olinakyo tukyaniriza ku Baba TV oba ku Baba FM oba okite ku namba d'amasimu dino 0753 46 34 20 oba 0776 87 78 36 dona dusoma maina gabasoga bayino FM bwetabaako basoga bayino eyo tasindika Yamba mwina akyese. bambi yamba abantu bali bubi. Baba TV obusuga bulayire. Sunday tuba mu studio ogera masino kubanga ate tugera ku nsonga nga bwe zitambula mu ggwanga. Nze Hassan Mwanga njaka butaala mutestes era omwanjizo program eno mu studio tulina Haji Kamya munakibiina kya NRM ne president wa Basajja Mivule Bwadde ne Nsolonkambwe. Tukyali fenna paka essaawa 12 n'ekitundu nga tugenda masino kubanga ate tuteeke ettoffaali ku nsi yaffe Uganda kubanga ate eba n'ebiseera by'omu maaso ebitangaavu. Tukitadde mu break nga tulesa ensonga yaffe endala ey'omutindo gw'ababaka ba palamenti be tulina mu ggwanga vis-a-vis essente ze beeyongeza almost kumpi buli mbalira ya mwaka babaako kye beeyongeza ng'ensonga gye bawa nti inflation omuwendo gw'ebintu gweyongedde, amafuta geeyongedde ebbeeyi n'ebintu ebirala bingi byeyongedde ebbeeyi. Walamu yambuuza kudda kasi nambuuza nga labya amawulira kunaga nti naye abasajja abo batulowoozaako ffe bawananchi abawansi bakimanyi nti akatale tugenda mukeekamu lwaki balowooza nti bo balina okweyongeza essente ffe tusigale nga ffe tubonaabona because MP
lita y'amafuta bw'ogigula 500 Natali MP agigula 500 ne mufudde ku kyokweyongeza mwe ng'abantu ate zitalowooza ku ggwanga yabadde ndowooza y'oli notiga nti okay fine beetaaga okulabirirwa obulungi naye omutindo gwabwe gwegwo ogumatiza haji atandike naawo ekimu ku byetaaga okutereeza tetwagala okutereeza enkuŋŋaana z'ebyobufuzi naye kyetwetaaga okutereeza ekikulu gemateeka ga palamenti kubanga palamenti erina ekigambo ekigamba nti yo buli kyeyagala ekyesalirawo bebasalawo ku musaala bebasalawo ku nsako zaabwe bebasalawo ku buli kimu bebesalirawo kweyongeza tewaliwo webasindika nsonga zaabwe nti tubadde tulaba tuti nga bebayisa etteeka ne wali twali wa pulezidenti alisayininga naye gwe basalawo twagala kweyongeza nsako bongabo bakikola kubanga amateeka kale no ekintu ekyo ekyokweyongeza omusaala nange nakiwulidde naye nabadde nkyakiwuliriza nempulira omubaka wa palamenti omu ng'ate opposition nga defendinga nnyo ensonga y'okubongeza omusaala era ng'alaga nti okusinziira ku sente ze bafuna bo bali wansi nnyo okusinziira ku mawanga otundira amawanga agatwetoolodde nga Kenya nga Tanzania batundira ekonomi z'amawanga ago nga bo batunuulira nti ababaka b'ebitundu ebyo esente ze bafuna nnyingi nnyo ffe wano tufuna busamambiro naye abadde mbaka opposition naye nakirowoozamu nti olw'okuba kikwata ku sente nga naye ateeke kuzifuna awadifendingawo naye bwe kituuka ku musolo ogusoloozebwa bamuwe sente ate agulwana basolooza omusolo mungi akuvumirira ekituuka kufuna ensako awagamba weewaabo nolwekyo obutali bwenkanya obw'ababaka baffe obw'abakulembeze mu ggwanga lino bonna bwe bali kubanga abo bokka bokka si balwanirira okufuna essente kabeere meeya kabeere chemani wa disitulikiti kani bonna nawulidde ewakisa eyo jo mu katawuni kansi akatono ennyo nga tawuni clerk ali ku nkenke anonya miliyoni 8 yakuwa bakansalas naye nga sente bazijja mu bantu babulijjo abanaku mu informal sector mwe bajja busente oba bukonyi ayagala 80 million bwe zitaabeera okutuuka ku Friday jja bakansala bagenda kwekalakaasa miliyoni 8 niwebuuza ekyateesaawo munisipaali eyo oba tawuni kansi eyo nga bagiteerawo bantu batono abalondebwa obulondebwa oba BNRM oba opposition bonna batambula kyekimu kasituka kyakugabana n'ekyo kyova olabanga abantu ba Uganda bano abantu abo abannabyabufuzi babakubira enduulu ne basirika busirisi mujje tukole kino ne bagaana ng'amatu gawulira abantu abakubidde abantu enduulu mujje twekalakase mujje tujjeko gavumenti naye ng'abantu baagala tukozesabo bagende bafune ffe tusigale nga kyova olabanga abantu ba Uganda tebakkiriza maloboozi gaaki era n'abantu b'ensi endala batandise okukikola waakiri bo beerwanako mu maloboozi gaabwe laga nti ffe ng'abasawo abanyizigirizibwa abasomesa twekunge tugyewo gavumenti naye tewakyali muntu wano munnabyabufuzi akyakulembera keekalakaaso keedini ng'alaga nti ali bubi abantu tebamugoberera lwaki abantu beerowoozaako bokka ababaka bonna babeera n'engeri yonna gye bagezaako okudifendinga ekintu kyabwe ekikwata ku ssente emmotoka ebiki ebyo ndowooza wabala bali bateesa ku mmotoka ze bagenda okuvuga miliyoni 2 era bonna bakiisa bwe batuuka eno mu kyokulaga abantu nti tubalumirwa nnyo nga baleetayo akantuntu akatali nga bakeesigako nga beesikirako ebitogi naye nga mu mazima bwe batuuka ku ssente bonna basente ogende wano ku kyendwadde mu mazima waliyo omubaka ayinza okugamba oba opposition nga baga nti gavumenti mbi nnyo baga nti ffe ng'abaka opposition sente tuzigaane zigende ku nodizis tugende kugema abantu tekiriyo bonna bagamba kimu sente entono tezitumala akatale ketugulamu biki nga balinga abagamba nga bogambye nti ffe tugula mu butale bwaki bwanjawulo olwekyo ababaka baffe abasingira ddala obungi oba baffe ba NRM oba ba opposition tewali alumirwa muntu wa bulijjo era baba batukunga baba balina goolo zaabwe nti singa tuyita wano ng'abantu batukulembedde oba batuwerekedde bwe tutuuka emitala ng'eddala tulikola ki nga tulijjawo nga ffe tukola byaffe bonna bwe bafaanagana ate mulimu n'ab'amazima mulimu ab'amazima aboogera wano katuluma byaga ndi wanenze munondeko ngende ndiye tufune ku ssente njagala genda kulya era gyali yakyogera lwatu
temwamuwulira nolwekyo waliwo abeekweka mu kulyanga baloza nti tebalya naye nga bwekituuka ekyokugabana bonna bateekayo emikono waliwo ababaka wano abagana ssente za oba yali oba togikwatako baki that was 26 million 120 million naye abasinga obungi bazitwala era abazigaana baali batono ate bagamba nti abazigaana balimba kubanga ssente baziteekanga ku akawunti bazigaaniranga ku mimwa naye nga ku akawunti gyeziri bazitwala kakati abo bantu kyawo fena tukyalonda bubiri omuntu gwe tulonda wano omulungi ali omu President Museveni ng'olabanga afaabira n'adda wano n'adda wali musajja watu n'abugira n'agagotoba otokola mukulu nzikiriza President Museveni ye gwe tulonda ataatusala era abasinga omunyinja kabutala jjukira bagamba ennyanya ekibbo ne kibanga kivundwa kati naye mulimu ennyanya enamuli eno sooka mpulira eno statement oba togiwulirangako abantu baga nti Museveni mulungi naye abamwetoolodde tebakyogera omusajja oyo yandibadde mulungi naye abamwetoolodde bamukola ki ne bamukozesa ensibu kitegeeza nti yali clean naye baawa obuvunaanyizibwa baga nti gwe gunituula wano ne bakola ebitagwanidde naye nga ye bw'atambula n'agenda ku kintu oba oyagala oba toyagala kigguka ne tukirabako nebeera taapu y'amazzi tugisenako amazzi netuganywa naye abasigadde berowolezaako balowooza bokka byabwe olidde bona abadde yogera ku Kanukiza Besigye twagenda mu kalulu wano nekaggo ne batugamba nti yaguze ekizimbi kya biliyoni simanyi biliyoni 11 sente yali azijjeewo kakati nawe byobadde yogera sipokopoko ebyokubongeza omusaala wakulayo bakubateeredde ku akawunti abaganda baga nti abangi we basonga olunwe ekizimba wekyalolwekyo abantu baffe mutegeere nti bano abasajja bonna aboogera ebikankana bonna bafere mu kugikwatako baali balungi kati aziroga nti bonna bafu ate nabe naale mukalekale wayo omwana we naale mutagandimudiramu atagaana ng'alya abe naale bo bakkiriza nti sente bazitwadde era netuzirya naye tetuzaagala tetujja zitwala era nyingi nnyo era mbi nnyo ate nga bazirina abo bantu kyawo agikamya webale nnyo pulezidenti wabatuli wugwo nabadde njogirako n'omukabaka ba palamenti and actually aliko opposition kanaye bannaye bwekitutuuka ku nsonga nga ziri ez'okugabana ebyokulya nammwe temuvayo temwogera naatya kutwogererewa kubanga ennaku zino omuntu kasita oyita mukabaka ba palamenti ofuuka ATM mu balonzi abalonzi batusabiriza owasukulu fees nakubira essimu omwana yalodde nakubira essimu eyafiiriddwa owapate nakuleetera kaadi n'ebirala bingi nnyo nga tunaffe akasente ako bwe kawera tufissaako ke tunaateeka mu constituency zaffe pulezidenti watutandikiraawo naffe abalonzi tuvunaanyizibwa kyenkanyi ku mbeera gye tusamu babaka baffe bano abali mu palamenti abatukiikirira ababaka kansibuke n'ako akasembyeyo balina okubaako bye bawa ku bantu abamu abamu babawa bukalaamu abamu butabutabo naye nga babawa kubanga abantu baavu bantu gwanga lyavu kigenderera abantu okubakumira mu bwavu basobole okuba nti babawa busabbuuni babawa akalulu in return so balina okuwaayo obuntuntu obwo tebateekeddwa tebateekeddwa naye abantu baavu banaakola ki balina okubawaawaayo ku buntuntu obwo butontono n'okubaddawo mbeekwasanga kubanga nava mu palamenti nga tetulina kantu batuwe naffe ensako abantu batusabanga nnyo buba bulimba babeeranga mu kulya mbizi okwana bakazi kulima mwenge tegera abaana badigida mu Kampala wanaawo ne bazoonoona kati ne bagamba twaziwanga bajoga tebaziwanga balonzi kakati anzira eri ku ntandikwa bagambye nti abantu abalina obulwadde babita kinyeenya mutwe mu mambuka sente zaabuze mu bajeti empya sente tewali naye ezaabwe zaalabise kati njagala kino kibeere ku likodi basajja nivuleze nkyogera abaana mutereze kamera nga njogera pulezidenti w'abantu tewali njawulo wakati w'ababaka ab'oludda oluvuganya n'ababaka
abali buyinza oterezanga gwe bino nga mbikuliza bwekituka ku kyokulya tebalina njawulo kiri kyolaba kyebagamba nti tebagikwatako babeera banoonya kalulu ka 221 bakomewo oli bwabalabalaga nti abawakanya Museveni constituency yange bangi temugikwatako tewali bantu kati kansomese gwange tewali bantu balonda opposition mu constituency nga si opposition java abamanyiyo kengeza neŋŋamba nti Museveni agikwateko bano abantu akalulunze wa opposition nange bajja kunkwatako bagenda ku yes ono java owa DP tegeera ti tebagala NRM owa FDC agenda mu parliament tegeera ti constituency FDC opposition tebagala NRM kakola ensobi n'agamba nti kale bagikwateko tadda kyebava bakyamuka tagikwa anoonya kalulu akamukomyawo afune sente mu parliament si lwakuba nti wanjawulo n'aba NRM njagala nokubadde kyabulumi bungi okukkirizaganya ne bamusibira mu bbwa ono byayogedde nkwatagana naye awo nempira obulumi okuba nti ate ebigambo byange bikwatagana n'ebyamusibira mu bbwa mpulira obulumi naye NRM ababaka baayo ne Katolugwama bokka bebalokole bokka bebalokole boogera amazima NRM bweya ababaka babalidde tebanyegaana bo era bafune sede twazifunye batwadde batwise bo tebanyegaana natuwasente zaffe otegera katubira baba wa milioni 29 luli kukwebuza ku bantu consultation Katonda walaba oba walira ku ngalabazi zaali bajja ku kamera ne bagamba ku kamera za TV ezo kale kisirani kikolimo kiki bazisigaza basinga obungi yani bazirya bazisigaza njagala kubulire bwe kyatuuse mubere bamazima gwe tukyaziza nawe lende butuleko mu kamera tubuulire y'ababaka abatuzizza olukiiko press conference olw'abannamawulire ng'ababaka bava ku ludda oluvuganya gavumenti nga baatuzizza olukiiko lw'abannamawulire ne bagamba nti ezo sente koi tetugenda kweyongeza tunula mu kamera obalinda kuva mu weekend bwe tukwata omanyi nze siri wa FDC nze siri wa DP siri waki bwe tukwata obuyinza n'abange bakyama kuba enkole yange yakyama mamise bitaviiramuko mukalulwako nze enkole yange yakyama bwe tukwata obuyinza tuteekwa okuwera parliament eggwanga kinatanga tina parliament nkubuulire bwe tukwata obuyinza tuka okujjawo parliament okumala emyaka egisooka egi sente ezo zonna zisooke zikolera eggwanga tubbulule abantu tubakolere enteekateeka tubayambe okuva mu bwavu tujja kunoonya bye beetaaga e Saudi Arabia bye beetaaga e Qatar bye beetaaga e Hong Kong bye beetaaga mu America abantu babirime abantu babirunde tubiteekemu sente zibadde z'abaka ba parliament ze beejejerana nabyo emyaka 5 Uganda tegifuule London. That's my manifesto. Tosobola kubeera parliament abo bonna tewali jawula NRM tewali yakuziza lukuŋŋaana n'agamba nti tweyongeza kya sente babadde bafuna biliyoni parliament babadde bafuna biliyoni 4 n'okusoba bagenze mu 5 n'okusoba okutegera mwaka gumu tewali agambye tebagala kamera kitalo wowe tewali yavuddeyo n'akiwakanya tewali n'omu okujjako mpozi nga bwe bamanyi okunkoppa bampuliriza nnyo buli kyenjogera nga bakikola okimanyi nti bwe twayogedde wano nakola program ne tugamba nti nenvumirira aba people power obutabeererawo Bobi Wine omanyi kati batandise okuvaayo
nalabira Latifu Sebagala aduko kugenda bawulira nze nga maze byogera muka mubagala kujja ku Mwami Museveni omusajja abagambe tuyingire mu kibuga ffenna twekalakaase okutegera tewalabiseeko n'ogu namaze kukola programu wano ne baswala kati bona bagenza wali Kyagulanyi awali Bobi Wine nabalabi kati batandise okugendanga nalabye n'abavubuka batupapawa jo begase tugenda kukumba okuva wano bawulira basajja mivule okuva wano tugende Magere mwali udda walulinga babusibi amaze n'omusajja n'okutolokayo yatoloseyo mu his own way his own style olukati bagamba tugenda abo kati nabana babaka kati bampulidde nga nvumirira ekya 40% bagenda kutuza kati olukungana beyogeze tetuzagalezo tetu kamba kubulire mwe bana Uganda muteekwa okuzuukuka ne mujja mu basajja Mivule University ne mbasomesa Mwami Museveni bwagende Kololo okwebaza abantu nga bamuwadde akalulu omanyi be yawa ssente okumumobilizinga abavubuka bonna mu Kampala abanya ssente bamanyi abasomba batokuba twali Kololo kwaliko omukyala we FDC abanya biliyoni za Mwami Museveni okukunga abantu otelezanga kamera nga nze njogera bino tabiriko kubuusabuusa kwaliko omukyala wa FDC mu Kampala abagala Museveni agende nekubeerako n'owokubiri avumirira ennyo kati ali ne ku Facebook okuyateekako abeera avuma Museveni otegera abakanya Museveni mubaka wa parliament naye bali babiri naye nga mu Kampala be bavumirira be bakunga abavubuka ne bakubira kitata owa bodaboda 2010 esimu leta abavubuka kunganya abavubuka amafuta ga ne bakunganya abavubuka bona ne batwalira Mwami Museveni bali ba opposition omu kubesiba ku Kyagulanyi omu kubesiba ku Esaweni abaana be bana Mwami Museveni abawerera musiraamu ngono haji nenga mbaka tetusobola kulekawo palamenti nga nkuta obuyinza Allahu akbar Katonda afa obuyinza afuge eggwanga lino kisobola bafaanana bafa ne mweyongeza ssente mu mbeera efaanana bweti abantu nga balinye kasooli n'afiira mu masitowa siringi 15 abantu ababalonda tewali nteekateeka yonna yakubayamba mwene mweyongeza ssente mu bwavu obuli mu nsi obufaanana bwebuti tusoka kujjawo palamenti tuteeka kugiwera kankubulire Mwami Museveni we yasinga okukolera obulungi eggwanga lino omanyiwo gy'emyaka omwende gyasooka nga afugisa National Resistance Council nga Kigongo Musa Kigongo yesu okubira speaker wa palamenti eyo eggwanga ekyali wano buli muntu naawe ayagala NRM yali palamenti. So tunulira emirimu gyabwe gye bakola bo tulaba nga bakwalifyinga okufuna esente ezo okoze bulungi okuleeta ekyo abaka palamenti egimu ku mirimu gyabwe tebalina kugenda mu constituency kuzimba amakanisa simanyi bino kukuŋŋaanya sente kuzimba mu mizikiti naye kati tukiraba nti kati basinga okukola ebintu ebyo baziika bali mu fundraising bakola biki ate bakikola kalulu bamenya kalulu naye njala mugambe Mwami Museveni yatukola bubi nnyo okuleeta enkola ey'okulonda abantu abatasaanira nga bwe yali ava mu nsiko okujjako bona abamwegattako bambi abaakuba emmundu yalina kirasi y'abantu abaana abayivu abeerera abo n'atuuka wano akalu ate ne kamuleetera okusuula obubonero n'ayagala buli muntu yenna yinayingira epalamenti otegera palamenti kiteekwa okubeera y'abantu basiika nseenene abantu bafumutuka gwe gino emirama obanga ogireeta gy'oteekwa okusooka tugiwanga budde buno busembayo ku mukolo nga omubaka wa palamenti yeebaza abantu okutegera mukyala we yasooka okukwata omuzindalo kubanga bali mu Kampala mukyala we yakwata omuzindalo n'agamba nti bannange njagala kubeebaza mwebala okusalira omwami wange mwebala okumulwanirira kubanga senga tazze mu palamenti mbadde simanyi bane tetugenda kubeera kubanga bannange omwenge gwali gwamuwasa ng'asula mu bbaala
omubaka Haji omubaka bw'ayimukira okwogera nayogera bw'ati bannange mukyala wange byonna byayogedde tewali n'ekimu kyalimbyemu natuukanga okudda awaka nga sirina kaveera n'endowooza abaana bange okusula nga bankabirira ate nga bandabako nga taata waabwe nesalawo okunywa omwenge nensula mu ntebe z'ebbaala be bali mu palamenti obasuubira kuteeseza ki eggwanga mwami Museveni ng'owulira eggwanga ababaka ba palamenti abafaananawo batyo kati 221 ababadde basiika obunyama bagenda mu palamenti abayirizayo obuyimba bubiri bagenda mu palamenti ono DJ Simanya aweereza nnyimba agenda mu palamenti bano abokyenserere Lukaya bagenda mu palamenti egenda kufaanana etya eyo palamenti ki abantu bemusindika abanaku babasiikini abawadde emirimu mwabalonzi bannange mwagala palamenti ebakolere ki musindika babasiikini tereza kamera gwe musindika babasiikini mu palamenti kati mwagala palamenti bateeseza eki balina okweddaabulula omuntu agenda mu palamenti nga tafunanga talinagana ku nyonyi pasipoti alifuna amaze kugenda mu palamenti so ngufunze tetunenya ababaka ba palamenti tunenya ababalonda munenye balonzi nti bwe tumala okulonda omukulembeze nga muyabayaba tumusubira mu magiki nga agenze mu palamenti nkugambye omukazi yennyini mukazi w'omubaka omulokole mu babaka ye katolu bwamu yayogera amazima munsindike mundeke nange endyeko era emishoni yagituukiriza eri opposition muli eri abantu batono waliwo nga Semujunganda oyo netamala emirundi agamba nti muggulu amusubira omulabayo yatanyanga kusendeza Museveni mulimu abantu batono si bangi balubatu kakati ne Lukwago bwe yabeerera mu palamenti tiyali kusendeza Museveni si bangi kakati omukyala n'agamba nti omwami wange abadde asula mu bbaala ng'omwenge gwamuwasa mwene mulonda omutamiivu agende mu palamenti alina kusooka kulaba taddayo mu bwavu okufaana bwe buti tayinza bajjukira afunye opportunity chances ze tuyenze tuyaze Haji olina seconds 30 tumalirize program omulamu ogwo mukulu nnyo kyembadde ntunulira wano oba kyembadde mpulira kulabye wuno otinga bingi naye mukama mulungi ku byobufuzi bwa NRM abiteekateeka era n'ayogeza abantu nga basajja mugole kubanga abasajja conference alaze nti eggwanga lyalibadde litambula bulungi naye ababaka kyenagambye eri nti President Museveni agibwako omusango ne guteekebwa ku balala nti ye byabikola naye bakola nawe batali baki nekyo obuvunaanyizibwa abantu ba bulijjo okulaba nga balonda ababaka abalungi abajja okutambuza eggwanga lyaffe naye waliwo ensi wano mu 78 tetwalina palamenti twalinanga akakiiko ka defense council katuulanga era waliwo amini byetulaba nti alina byeyakola naye nga takozesa palamenti naye nze kyendowooza nti okugyawo ababaka n'okugyawo enfuga ya demokrasia tekikyafekitinga ensi yaffe simanyi basajja engeri ayinza kikolamu oba yanajja atya n'awamba obuyinza nga tafunye babaka naye ffe nga NRM ye palamenti gye bawa esente okukola amateeka okuleta omusolo gwa mobelemene OTT bamala bawa sente okutuusa musemateeka okujja egiri biti bamaze bawa sente era ekyali paliamenti nga buli kimu musooka kuweebwa ekiryoka kiyita mubaka tubusindika eri abantu baffe kimuleme kulonda abantu abafaanagana bwe batyo abatakwanidde abagenda mu palamenti bakola ebyabwe ne baleka ebyensonga eby'eggwanga lyabwe tutonde ababaka abalungi abamanyi nti bagenze kukolera ggwanga lyabwe pulezidenti olwedde wali tumuyina President Museveni yagala bwagazi babaka balungi so 221 president muleke tulonde kwa parliament president ye bwe tumuzzaako tutonda n'abaka abalungi ate ensi ejja kumwe baani bamuzzaako ggwanga lyamwe abantu ba Uganda mutunulire President Museveni ababaka be babi olwo ababaka abalungi mbamuweereze eggwanga lyeyongera okukola njagala kubeebaza njagala kwebaza abasajja mivuloni kubanga okumanya omuntu omulungi ne bwagamba amazima nga gazze tasobola gatuulira agombedde wano ayatudde era n'anyambuyiza omulimu gwange abatya kusendeza President Museveni abopposition nabo kubanga bawerayo n'ekikumi baba amenye babiri amenye Lukwago n'essemu kitegeeza 98 bonna bali mu nsawo za gavumenti ya NRM bakola NRM byeyagala ate ne badde ne balimba abantu nti baba opposition kakati ekyo tanyanguyiriza
kati abantu baffe abadde balonda ababaka abamu mulonda b'opposite tomuddeyo kubalonda tuwulirira BNRM olwedde ababaka ba NRM eggwanga litambule ensenterere njagala kubeebaza abadde mu sisitimu yonna okuba nga abadde batuusa eri abantu waliwo mukwano gwange Haji Sempigi wa diaspora musajja wa NRM ankubidde abesimunaga Haji mbadde mbalaba ti kiki niwala tuli mu break tugenda kuddamu n'olwekyo mwebale kulaba TV naye nga mbagaliza TV eno okutambula obulungi n'okufuna ebirango ebiyimiriza programu yaffe mwebale nnyo kale president Obado seconds asatu nayo mu batushya andala kubaza abatulaba naye mulonda bubi abalonzi nkoze ku radio satu endala bbiri nalimba yamba buyambi nga siri mukozi permanently Z5 nalimba ebbiri nalimba yamba buyambi omusaala gwe bawa abakozi ba radio omukozi asukka emitwalo 4 aba akola nnyo aba muganzi eringa nyini radio abawamaani otegera wali abantu babiri bali mu parliament bafunanga emitwalo 45 ku radio omusaala kati wali bukadde na bukadde musindika abantu ono abadde akola ku radio ono abadde akola simanya asalambizi simanya wali kikubo ono abadde atunda simanya lugabire abanaku basindika mu parliament baba n'abayamba batya balina kusooka kujjuza mbuto zaabwe ono aweeza nnyimba ow'ebbiri eddene ayo naye agende mu parliament afuna emitwalo 28 mumusuubira kubayamba mutya musindika abantu obuvunaanyizibwa otegera kakati nga mpunzika akati kaweddeko owekitiibwa Rusi n'akabirwa chifu bwenale mutogikwatako abasiba okumutawaanya tebaali ba NRM ab'opposition kati nkubulira amazima bamutuukiriranga abamu kubo mu opposition nga bamusaba abagambe Mwami Museveni nti nabo bamuwagira abateke ku list abagenda okufuna obukadde 16 eyabagenda okufuna sente ababaka baffe bangi tebaawukana na ba NRM bino byona babitangatanga ku TV baba banoonya kalulu bakola kalulu mu constituency gye bava eri gye bava muddemu mu balonde si bakuba nti baawufuna aba NRM eno parliament nteekwa okulaba wakirija kusabira ku mavivi kuba sinza ngenda musabuza esiroga katonda gitugirewo parliament eyita ate nja kuleetera olukalala lw'amawanga agakola obulungi nga tegalina parliament goli muyivu oti okuba ngaokimanyi naye gakukola emisi y'amawanga 20 agatalina parliament ndagakola bulungi naye nkula kwengera parliament si kyekikulu Gaddafi yakulakulanya Libya otegera balina parliament otegera kati kompera Uganda ne Libya eri ya Gaddafi so bano mwekenyina abalonzi musindika abantu abalinako kye bali mutazira okusindika mu parliament abantu bakoma mu P4B olusungu tirwagenda okwogerayo abalonzi nabo mulika ekikyamu kinene teyazi wewali ddala president watu basajja mivule bwadde ne nsoloka mu program the light bwetu wetambula kwa kusatu tujja kudda ne program basajja mivule live kuva essaawa 3 paka essaawa 4 n'ekitundu ez'okumakya ku lwokusatu tujja kuba weetuli nnyo so sigala ku Baba TV ewakyabazinga enteekateeka yaffe yamba mwina kyese y'abantu b'ebuyende ekyagenda mu maaso mwongere okuddukira bannaffe olumukago olujja tujja kubeera nabo mu kubazaamu essuubi oluvannyuma lw'akabenje akabatuukako ate tuga nti ennaku z'omwezi musanvu mwezi gw'omusanvu ekitundu kya Baba TV ebugemba mu kisaawe okuyingira mutwalo gumu gwokka nze Hassan Mwanga nja kabutala iseefe ekyabazinga afunvuulo yesu